Kawari,
gusinze owe kitiibwa. Se obyogera nga sibitegeera. Onansonyiwa naye oli mulangira. Era Ssaabatambala bwe yali akisa omukono yandagirira okujja wano nkunone nkutwali gy'olina okulabirirwa ng'omulangira. Olabika ogudde eddalu. Yakugamba bitu. Nsonga lwaki bulijjo saagala osemberera ennyo lubiri nga mmanyi lumu bajja kutwala oba okukutta. Oweekitiibwa mbadde nkutwala. Linda ko toyina gyontwala kubanga ti bye muŋŋamba sibitegeera. Kwogerako naye ojja kumunona. Gambo banona. N'ekikola embwango kuba kati tekikyali kya kyama alina okukwekebwa. Chiba bi wantu munonyi zako byawedde. Yani oyo. Atebereze okuba omulangira itebenkana. Naye kale nzigonjaga zaki. Nzijukidde. Kawai. Edda sef. Edda gwaji. Jari kula. Kusenzo wechitibu. Olaiba kutuma otu kilizanga. Geno mwota teka kasanti afa. Tulowooza ekyobusiru kyonna kubanga nze nnyamba ggwe. Ani akugambye onnyambe? Thank you.
nange ndi mutambala sobola kulya mbu akabaka bwange luku n'olwekyo sigenda kudda nkakasa ntyo singa nakusedda n'olw'ensonga eyo yitawo ogende. Uwechitiba lwachi tumuta atenga gwe mkulu. Gwale nutula kumutebe. Si mutelo wakumanti nze mkulu. Mutelo wakumanti ya gendo tula kumutebe. Lwachi. Kula chengu gambi. Kusenzo uwechitiba. Kisoboka wamma zebe kimu kulabanga bulijjo gwasinga tebenkani oli mulangira